chigude wani karori yasa suresimbi ese chiburu charima kerere manga mchiburu bwena nyamu ndinera vire chiburu abantu bekuba machupa abantu baya sobu tebe. Polisi ya Ramata mu district ya Kiboga etandise omuyiggo ku muyimbi Dax Cartel oluvannyuma lw'omusumba Moses owe Ramata okumuwawabira olw'okumutwalako ensimbi ze nga musuubiza okumuyimbira wamu n'abantu be kyokka kino n'atakituukiriza. Ennaku z'omwezi nga abiri teyasobola kujja. Mu kiseera mwe yalina okubira okuyimba banayita abantu nga njagala ajje mu kyaki ayimbireko mu kyaki nga kuluno sagala bya bidongo wabula njagala ajje mu kyaki entertaininga abantu. Nedakisikatero yansaba sente n'ezimuwanga bwe yazinsaba yabawusinga teyasobola kujja yaddamu kunkubira masimu nga nimbalimba ntuuse wano teyasobola kujja. Omusumba Moses alaze kigudde wani risiti ez'enjawulo saka ebbaluwa ezimu olukusa okukwata omuyimbi ono Dax Cartel olw'okumulyaza amanyi ensimbi ze eziwera ddala obukadde bw'ensimbi 10 bulambirira. Naye kyangwangu emabegako yatuuka n'angamba muwe sente ankubire sho muwe miliyoni emu nenkwata sente n'enzimuwa nga wasigadde 200 kitegeeza nga muwadde 800. Dax Cartel bwe yatuuka ennaku z'omwezi nga abiri teyasobola kujja. Eno risiti photocopy ya risiti nina original nga gye mulaba wano ku screen original mugiraba ne photocopy mugiraba referensi eyo emunoonya. Yatuuka n'alya sente zange sente nga nyingi kumpi mbalirwamu miliyoni 10. Omusajja wa Katonda ono yeemulugunyiza ku ngeri Dax Cartel gy'azze nga amwewaanirako nga ye bw'alina abakulu mu poliisi kale nga tayinza kusula mu kkomera wadde olunaku olumu era ne yennyamira olw'omuyimbi ono eyeezimba obwezimbi ate okubanga yessamu empisa ez'obulyakuzi. Omusajja buli wemuyita agamba alina abanene mu poliisi tetusobola mukwata musiba bw'alina abanene bakulagana naye ne wetumukwata tasobola beerayo saawa emu. Kyannaku nnyo munnayuganda nenjagala okujjayo ng'oli muyimbi muto oli upcoming artist ate n'otuuka ne weefuula omunene. Ono asuubizza ekirabo gaggadde eri omuntu yenna anaamukwatira omuyimbi ono wamu ne maneja we amanyiddwa nga Eddie bwe bali mu kkobaane ery'okumunyaga ensimbi ze. Abooluganda ntaddewo ofa yenna yenna omuntu ampuliriza obanda andaba ku TV yenna yenna alaba ku Katero ne maneja Eddie ekirabo ky'amaanyi. Wabula mu kwogerako n'omuyimbi Dax Cartel ku lukomo lw'essimu ategeeza kigudde wani nga bw'ali omwetegefu okusasula ebbanja lino ery'omusumba Moses. Kakati incidence eyo omusajja oyo beyajja okumbookinga sho because yayogera na maneja wange. Kati ye agamba yabawa sente ate abantu ne basobotewe ne mugamba nti mugenda kumusasula. Tumugamba atuwe time sente ezo zigenda kukola ki kumwingizibwa ne sente zennyini yagamba nti mwaze musasula. Ekintu kya sente baba management emugamba ebawe time bakulikitinga sente ze basi sente ze mugenda zimuddeza. Yes, bamugamba bajja kukola ki zimuwa management yamusaba ebawayo kati besorting bamuwe sente ze bwena nywamu ndinerabire kiguru riba abantu bekuba machupa abantu baya sobu tebe. Mutumba Abujad yakusakidde eggulu eno ku lwa ABS television deo ne manager ebu ekirabo ky'amaanyi.